Olunaku olw'eggulo Ssaabawabi wa gavumenti yafulumizza ekiwandiiko nga kiraga nga bw'ayingidde mu musango guno kintu munnamateeka Male Mabirizi kyavuddeyo n'awakanya. Ku Lwokutaano lwa Ssabbiiti ewedde munnamateeka Mabirizi lwe yali alina okufuna ensalawo ku musango gwe yawaabira Ssaabalamuzi Alfonse Owiny Dollo ng'ayagala ave mu musango gwa Kyagulanyi wabula tebyatambula nga bwe yali abisuubira. Kino kyamwaliriza okuggulawo emisango emirala ebiri ng'avunaana Ssaabalamuzi Alfonse Owiny Dollo ogw'okuyisa olugaayi mu kkooti ng'otuddeko n'ebikolwa ebyayolekebwa ng'okuggyako amasannyalaze, okweka fayiro z'abalamuzi ko n'okulagira kkooti okuyimirira byagamba nti bikontana n'amateeka. Olunaku olw'eggulo waliwo ekiwandiiko ekyafulumye nga kiraga nga Ssaabawabi wa gavumenti bwe yayingidde mu misango gino okugisala ekintu munnamateeka kye yalaze nti teyakisembye olw'obubaka bwe yayisizza ku mikutu gye egyamunyumiza wala yintaneti. Mu kwogerako ne Mabirizi ku ssimu atunnyonnyodde bw'ati ku nsonga eno ng'alaga nti takkiriziganya n'ekyo ekyafulumye mu kiwandiiko. Omulamuzi namuwandiikidde ekyo emugamba Ebedizi yagambye afite omusawo gwange munnamateeka ekisooka twalonda olwalina gitibwa omusawo gw'akasango gwasalwa wiiki ewedde kkooti ya ssemateeka yakirambika bulungi nti omulamuzi wa boodi ayinza kuba DPP era kikaba kiri mu bukyamu ate nga tebayinza kugamba nti bakolera DPP nga kiri DPP waggulu aliwo kola mu kifeesi. Ekyokubiri okuwaamu omusango tekirungi ye nga bwalowooza oyo kitejabuli nti awanika buwandiisi bbaluwa n'aguwamba wabula alina okujja mu kkooti n'aziwakola mu gwa Kyagulanyi n'awaayo ensonga lwaki abaguwamba nange nnemuwako omulamuzi n'asalawo. Kakati era nze kyenkyalemeddeko okusalawo bwe nateekayo omulamuzi alese ekiragiro ekikwata Owiny bamulete mu kkooti antunula kukaanawulirira ensonga zange. Ebyo tebinkwatako kyamaanyi ninawaaba omusawo gwange era njala butambule era ndigirwedde kukwala obujulizi n'omuyiza omulala gwe nnina babe ng'owulidde omusawo gumusipali waggulu w'amateeka.